Maama Kimuli Jumbo omutuuze ku kyalo Ngalunnyambe mu divisioni y'e Gombe mu munisipaali y'e Nansana yafiiriddwa muwala we Paulina Namigadde abadde atemera mu myezi 5 egy'obukulu okusinziira mu ddwaliro ekkulu e Mulago ng'era olw'ensimbi okubeera nga zimwekubyampi kwe kusalawo omulambo aguzingire mu nsawo agutambulize okutuuka ku kijja kya taata w'omwana ku kyalo Ngalunnyambe. Ono bw'ati akutte takisi okuva e Mulago nga kyokka bw'atuuse Matuga kigambibwa okuba nti afulumyeko okugula airtime okubeerako baakubira amasimu okubategeeza ng'agenza okudda ng'emmotoka esimbudde. Ku nesita g'amafuta ku mabanda n'akyamaawo n'ayimirira n'agulako awo gonja n'atandika olaga ati kaaki abantu kati nendaba nga alaga akyaliwo obudde bungi dowaddewo akaduuka k'amasannyalaze ne ka kiyosiki n'ak'engoye kati nenvaamu nga ndabya ka mobile money nfuneko airtime anja kugamba abali eno banindekowa ekigogwa wengenda okuviiramu kati wena agenza ogulaawo airtime ngaliwo abantu abalala baliwooko kyomwami mukumbuuza nkuterekoze kuba wonna oba nteeke ku akawunti ate nga ndaba ambuuza naye akyakola kubaki kubalala neŋŋamba kambiveeko ninye lumu nkole ki ngende wali kati nkyuka nvaayo nkomawo nga sibalaba wenkoze ki wembalese. Ono bw'ati agamba nti agezezzaako okulinnya boodabooda okugoba takisi nga buteerere so nga bw'atuuse ewaabwe w'omusajja ababadde balindiridde omulambo okuziika by'abannyonnyodde bigaanye okubamatiza. Ne mbanyonnyola ekimbaddeko naye ne mbaga asooke tugendeko wansi yonna benjagala okukola ki okulaba ntuukayo nabo ne mbanyonnyola kati ne tugamba tugende Gombe. Twagenze kugombolola Osiside n'atugamba mugendewa e Matuga. Ne tugendayo e Matuga ne tubibanyonnyola. Osi n'agamba mugende wano wabeera ebiggwa n'agamba mugende e Katalemwa balabe komanda wa trafiki. Ne tumulaba ne tumunyonnyola n'abuuza emmotoka ogimanyi number plate namugamba sigimanyi number plate naye wenjiraba njikola ki ngimanyi. Ab'ekika ky'omugenzi bwe bati ensonga bazitutte ku poliisi n'ekiddiridde kwe kulondoola entambula ez'omu kyalo ono nga beeyambisa kamera era ne kizuulibwa nga byabadde abannyonnyodde bituufu. Balabe eddala ewatuufu yanzijawa ne baddayo ku kamera kati n'empuliziganyaako nabo nga bagamba ekituufu naye ne konda ne driver naye awalabye we baakola ki we banzija era nga n'ensawo yange nkyakola ki nga njirina era ne bagiraba bulungi nga nnyingiramu ki mu mmotoka era ne wabalaba bulungi nga nvaamuwa kugwa mu Matuga ku mafuta kati nabo ne bakkiriza ekituufu ensawo baagenda nayo naye kati nabo baagala kulaba bwe baagenda baagala kulaba gundi eva somye kwogera nga bagenda ku gundi zeruweero kamera zeruweero balawo bawa katikati awo waliwo omuntu bw'aba omuntu yavaamu bwe basobola okulaba namba plate oba ya piki eyamutwala okuvaawo okukola ki ne bagenda ne bamubuuzaako. Ab'ekika bano nga bakulembeddwamu Paul Ssekajja Magoba jjajja w'oluggya bategeezezza nti kibakubye wala okufuna amawulire g'okubula kw'omulambo gwa muzzukulu waabwe. Kuva jjo we baatubikidde twabikidde bannaffe nga tumanyi omuntu waffe afudde tugenda kuziika leeta atudde ne batugamba nti akoze eki abuze. Twagezezzaako ne bagendako ku zikamera ekasangati omwana teyazuuliddwa. Leero tubukeezezza bwankokola tubadde ne mukyala waffe era nze mbadde naye ne tugenda okunoonyaako era naye era tetunnaba kujjayo mawulire malungi. Nze ndaba nga mutuzannyira ku buki ku bwongo nga nze ndaba omukazi atuzannyira ku bwongo abamu tebakkiriza ye omukyala agamba nti omulambo yagulese mu nsawo. Bano bwe bate basabye omuntu yenna abeera alabye ku nsawo egambibwa okubeeramu omulambo gw'omwana omuto okuyamba abategeeze basobole okuziika omuntu waabwe. Tusaba omuntu yenna anaalaba ku mwana oba baamusudde oba aliriddawa nga muwala wa myezi awo 4 ku 5 batukubire ku masimu oba bamutwale ku poliisi erinaanyeewo. So kati kye tusaba bannamawulire okutuyamba mu mbeera eno wabaawo omuntu yenna
eyalabye ku mwana kuba omwana ekyamazima yamufuddeko mu mbeera etali ya mirembe n'amuteeka mu nsawo. Omwana ne bamubbira mu takisi, yabadde agenze gula airtime ne bamutwalira mu takisi. Naye omuntu yenna oba musaabaze oba ani nga yafunye ku nsawo eyo erimu omwana oyo, tubadde tusaba ategeezeeko poliisi yonna emuli okumpi. Akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku byenfuna katandise